Maaama Fiina awagidde abakyala okuloga abaami baabwe. Wuuno munamawulire omukyala omu Spain afiiridde mu Uganda. Ate ye omuyizi omulala afiiridde mu ssomero lwa muliro. Mukwano nkwaniza ku kwa TV Media ne kugamba nti waliwo okumya ku kutu oga TV Media. Tanzania namawulire ga Maaama Fiina avuddeyo n'awagira abakyala okuloga abaami nti abaami baganye okwebereramu n'okubeererawo bakyala baabwe nti babaliga nnyo, so n'awagira abakyala okuloga abaami. Ndowooza mu ngeri eyo okutulunga ngaffe abaami okwebereramu obutabaliga. Wuuno kambi bawe. Abakazi baluga abasajja ku lunaku bwe luti. Abakazi muluga abasajja. Omusajja tamanyi kikyayagala. Maaama Fiina. Ati nze nkubuulidde. Kyekyo. Nkubuulidde. Bw'otamuloga tomutuuza. Babuuka amaaso gonna nga bawedde mu kiwanga babuuka. Loga kikino kwata mukwate. Wakutaayiza. Wakutaayiza. Gwe muloga osirike. Yes, muloge tuula wali mala. Pastor Bujinggo bw'abaddeko wali ku mukutu gwe ogwa Salt TV. Abadde awo ku programu eya The Gang. Wegamba ennaku zino alimu hype y'amaanyi nnyo, alabiddwako nga akuba DJ sente ng'amuyira sente kumukumu. Anti su abaddewo n'omuweereza programu eyo abaddewo n'abayira sente nga bw'atema amazina Pastor Bujinggo kwegamba sente yalaze nti muyitaba wuuno kambubawe. Alina maanyi agatyenjinga ababakwena balisinga obulamu bwona bujinjinga okuva lwe namufuna kati nakuba target. Kiitalo Maziga Merere omukyala munamawulire Sumaya Carrasco Sadani amanyiddwa nga Sami gye bamukazaako ono nga munamawulire mu Spain afiiridde ekiryandongo mu kabenje. Bambi Kiitalo nyinyini ddala munamawulire ono yalabwako nnyo mu campaigns ezaggwa ezaba president 2021. Abadde nga akuba nnyo ebifaananyi ebya violence era nga munamawulire ono yayatiikirira nnyaawo mu kunoonya akalulu ka 2021. Yatambuliranga nnyo era ne ku presidential convoy ya Robert Kyagulanyi kwegamba nga ye mukubye ebifaananyi. Naye nga Kiitalo nyinyini ddala mukyala oyo Bambi yafudde tusaasirako nnyini aba famire ye ne tugamba nti Kiitalo nnyo ddala. Mu malala essomero lya St Joseph Senior Secondary School erisangibwa e Nakanyonyi mu Jinja yakutte omuliro naddala ekisulo eky'abalenzi. Era omulenzi omu omuyizi atategeezeeko mannya ge batatuwadde afiiridde mu muliro ogwo Kiitalo nnyinyini ddala. Naye nga omuliro gukyase nnyo mu masomero ensangi zino tetumanyi kiva ku ki. Kiitalo nnyinyini ddala omwoyo gw'omugenzi Katonda aguwummuze mirembe agulamuze kisa. Twongera okusabira omugenzi nti awummule mirembe ne famire ye ajugumye naddala abazadde Katonda abagumye Bambi kubanga byosi bangu. Mikwano gwe yekumya kubuga tembe jina Katonda akusubscribe nga kugamba mukwano please subscribe oberenga tusubwa mawulire wano ku TM Media amanyuvu era nga mbagamba nti mukama ayongere batukumira bakumire ku mukutu mawulire manji gajja kubanga gajja ne segments nyingi obunyomero bungi wetugenda kubanga tubaleza ku mukutu guno. Muberenga mwekumira ku mukutu tubagala nnyo mukama Katonda ayongere batukumira abawe empera mwebyo bimukola bimutusaako engalo ne famire zammwe azikume aziwe obuwangazi abawe obulamu abawe byonna bimwetaaga mbulamu. Tuwagala nnyo mulikinge musharinge video zaffe akume atakumira mpera.